عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، الله سبحانه وتعالى تمويبزا ونمركم تندرزا نوكم سبسوك سسنين من أنبك واجتبا محمد صلى الله عليه وسلم تمويبزا ويتنجرجنين إتيوب السلام إرسان يتولينا لينج تولينا كتين يميرزامو إبانغلو نابكرزا إقامب الله تبارك وتعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرح إرسان ربنا نجيب الله ربنا كرزا ويتوا ومكرزا ينقطعم لنا موسين ونغا والله أولي إرسان إرتغامبي كأدني إرانغا ويسامبا enkola yonna yonna eyawukana n'obusiraamu. Nabbi sallallahu alayhi wasallama Allah bw'amutuma ensi eno yali mu bubuze, mu Makka mwazaalibwa n'ensi yonna mwalimu obubuze mu mbeera ez'enjawulo, mu nzikiriza, mu nneeyisa empangaala z'abantu, mu kuyiwa emisaayi abantu bajjiwangako sente zaabo mu lya z'amaanya, emize emibi gyali mingi. Naye bwajja sallallahu alaihi wasallama era eddiini yali yeewuunyisa nnyo, nga nabbi bwe yagamba hadithi ya Abu Hurayra, badaa al islaamu ghariba. Hadithi ntuufu eri Musa Muslim n'ebitabo ebirala. Obusiraamu bwatandika nga bugenyi, nga byayogera bonna bamwewuunya, la ilaha illa Allah, tulina bajjajja, tulina amasanamu gaffe, ebyekika, gogamba la ilaha illa Allah, bwali gharibu nga bwewuunyisa. Ne lwakuba nabbi yalaga nti ne bwe bunaabuna atera okuddayo, komerenge n'atera otuuka, bijja kuba byewuunyisa ng'ali ku busiraamu bwe, gwe balaba nga oba ali ku kyondo tamanyi nsi weetuuse, ali ku mazima n'ali ku busiraamu butuufu, nga yasosolwa mu bantu, yatwalibwa nti yeewuunyisa byaliko. المهم النبي صلى الله عليه وسلم يتوكى محجة الوداع حجاج يقولا غا انكمني انكم زابا تزكون غاني يبقى ما تبناجي ألا إن أمر الجاهلية موضوع تحت قدمي زنن كلا زجاهلية زيري نيدواك وزيري وانسوا بيجري بيانجي nga kyategeeza zonna zirinyiddwako nfu tezirina kulamula. N'ayogera ebimu ku byo engeri gye baayiwa ng'omusaayi egimu ku mize egyaliwo emibi n'agyogerako n'alaga nti gyonna girinyiddwako kati busiraamu bwe bulamula. Embeera eyo omusiraamu naye gy'alina otambuliramu ku nsi eno nga byonna abiteeka wansi wa bigere bye ebyawukana ku busiraamu, enkola y'Abayudaaya, Abanasaara, baani yonna yonna erinnyebwako bigere nedda wansi, enkola emunyumira emusanyusa ey'obusiraamu kyeyajja nayo ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tukyagenda mu maaso ababitibwa, barakallahu fiikum wajazakum llahu khairan, okulaga ebimu oba ezimu ku nsobi mu mwezi guno ogw'ekitiibwa n'ebimu ku bye tulina okutereeza netuba n'entegeera entuufu biiznihi subhanahu wataala. Eno ensobi nayo nno nnene, yey'obutafaayo. Tukone ku nsobi bbiri leero biiznillah. Eno esooka ey'obutafaayo, kubeera nga muntu ategeera amateeka g'okusiiba. Kusiiba ibada nnene Allah subhanahu wataala gye yalalika kubakkiriza, naye adamu tafaquhu bi ahkami siyam, abantu bafaayo kumanya amateeka ga kusiiba. Amanyi kisiba ndi myaka na tuzze tusiiba, waliwo kye sitamanyidde, byadda kutubimanyi tumanyi futa, n'atamanya nti okusiiba eno ibada nnene.
nabi yajisomesa amanyi bawandika ebitabo ebinene ne bafulumya fataawo ennene ku kigambo kusiiba. Kati abamu mufe abasiraamu tubitwala nti okusiba kya bulijjo iyinze myaka tendi myaka abiri nsiiba, myaka kumi nsiiba, tetwatandika okusiiba mu kyenda. Olina agitwala nti ibada eryawo bwetyo ya bulijjo, nedda eyo nsobi. Okusiba ibada nnene gy'olina okutuula ogende ogisome. Oli ayinza okugamba nti ffenna tunaaba bamanyi, ffenna tunaaba bakugu mu mateeka g'eddiini, nedda ffenna tujja kuba bakugu. Naye Allah subhanahu wa ta'ala yatteerawo omulyango omunene ogw'eddiini nti buli ky'oyagala okusoma, buli kyonna ky'oyagala Allah subhanahu wa ta'ala yakuzza eri abamanyi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, mubuuze Allah be yawa okumanya ky'oba tomanyi nga tonnakola mu kintu kyonna mwezi guno gwa Ramadhan. Fas'alu ahla dhikri, fena tuyinza naamu kuwa bakugu mu mateeka gonna wabula tubuuza abakugu Allah be yawa okumanya kutegeera eddiini ye, ne tubeebuuzaako nti ensonga eno eri etya, nga sinnakola mwenti ngaze omusiibi, kusiba kwange bwe nkola mwenti ow'ekitiibwa Allah akukkiriza. Katiwekyagaa nti ffenna tetwasoma, tetujja kukola bweti, Qur'an tetugimalangako, nedda fena tukakatwako okutegeera eddiini yaffe atagimanyi buuza. Eyo aya nno ebuna. Era omu ku basheekha abanene alaihi rahmatullah ayina we yayingira giyite nga restaurant, omusajja n'ayagezao okwagala okumuchallenginga tinamwe mulimbe bimutugamba mbu eddiini yamwe buli kimu kyonna kyayogerwako. Allah yagamba nti ma farratuna fil kitaabi min shay, teriyo tetwalekayo mu Qur'an ekitiibwa gy'omanyi gy'osoma. Allah buli kimu yakyogerako jalla jalaluhu. Kati ono ayagala okuchallenginga sheikhe amulage nti mulimba Qur'ani yammwe buli kimu tekirimu. N'amugamba nti kale Qur'ani bwe kiba buli kimu ekiri, njagala ondage ayine ekika ky'emmere kye yamuleetera. N'amugamba njagala ondage kino mu Qur'ani engeri gye bakifumbamu, bakifumba batya, ne baba obutungulu engeri gye babusalaasalamu, teekamu nnyaanya, bitulage mu Qur'ani. Kale nga batulaga engeri gy'osalaasalamu nnyaanya, otaddemu butungulu. Sheikhe namuga soko mpitire omusajja oyo akolamu ng'omufumbi ateekateeka ebyamu, n'amuyita n'amubuuza nti tubuulire mukulu ssebo engeri gy'obifumbamu bino bikolwa bitya, teekateeka okutuka otujjireyo kino ky'otuleetera bwoti ekyokulya kino. N'amwanukula n'amugamba nti eyo Qur'an ekikulaze. Namugamba seeko obadde ki kubuuza aya Qur'an haditha atonda gzoli? Namugamba kyekyo Allah ffe kye yatugamba. Yatugamba nti fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Aya ebuna nikuba byakubya nsi kufumba kino ne kino, tubuuze omukugu mu kufumba oku, tomanyi kukanika kintu bwe kiti. Leediyo bwe beeyonoonesa Qur'an yakyogerako? Naamu yagaa genda obuuze kuba bimanyi. Allah subhanahu wa ta'ala bwatyo bwe yakulaga. Kati almuhimu nti eyo aya ebuna. Naye okuddayo ku nsobi yaffe nti ebikwata ku Ramadhani byonna buli ky'oba ogenda okukola nga tonnabakola, fas'alu ahla dhikri, abantu bangi bagwa mu nsobi ez'enjawulo, okusiiba kwe ne kubeera awo nga tagenda kufunamu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala nga kukendeevu. Naye lwaki tafaayo, asiiba busiibi ng'alaba ng'ekya bulijjo era nga bwe kiri ku wuzu? N'ebintu bye tulaba abamu nti bya bulijjo, kufuna wuzu ku saala gayiiza omusajja omukulu myaka gye mmaze nga nsaala, nyinza okuba nga simanyi swala, nyinza okuba nga simanyi wuzu, oluusi n'afuna wuzu enfu enfu tali ku nsomesa y'omubaka, n'asaala essala nga si yeeyo teri ku nsomesa y'omubaka alaihi salatu wassalamu, naye ng'agamba nti tuli basajja bakulu, nze mmaze mu ddiini emyaka wekiti, nakola hijja, nakola ne umura, kati embeera mbi mu kusiiba. Okusiibako buuza amateeka ag'enjawulo, ky'ogenda okukola nga tonnabakikola buuza Allah subhanahu wa ta'ala, teddo embeera ez'enjawulo osobola okutuukira ku muwalimu n'abaako kyakwanukula ku nsonga ez'enjawulo ku ddiini yo biiznihi subhanahu wa ta'ala. Eneyo nga si mu mbeera efaanako bwetyo. Ensonga endala ye ya
yiyokusenya walu ahadith ezajja ngazira ganti tekikirizibwa walu yajja mu sunani ya walu bitabonge cha imamu Darqutni cha al-Bayhaqi sunan al-kubra nebitabe birala ngaziraga hadithi ziwerako nenga zonna ziraga nti okusenya na dalu vanyuma lw'enjuba okukyuka tekikkirizibwa. Oyinza senya kumakya naye enjuba kasema lw'okukyuka tokkirizibwa kusenya. Hadithi ezamanyi wonna banene aba hadithi balaga nti nafu era tekirina buzibu kusenya budde bwonna ng'osiibye. Abamanyi abamu baleeta ensonga ya hadithi eri la khalufu famisaim atyabu inda Allahi min rihi almisk, nti akawoowo akava mu kamwa k'omusiibi kalungi nnyo, atyab kalungi kabeeyi eri Allah subhanahu wataala okusinga n'aka misiki. Misiki ke kawoowo abawalabu bantu baagala nnyo obuwoowo kuvedda nedda, naye nabbi naye bwe yajja n'akinywezaawo era ne yali akaagala nnyo ng'akakozesa n'agakubiriza mu mbeera ez'enjawulo sallallahu alaihi wasallama. Naye akawo ke basinga okumanyako ebbeeyi akalungi ennyo ke kamisiki. Nabbi yagamba ate ko akamwa k'omusiibi akawoowo akavaamu atayabu kasinga akamisiki, si kenkanankana kamisiki wabula kakasinga. Tomanyira bulungi bwako gwe mukkiriza eri Allah tabarak wa taala, kati no ibada nene akowa akakuvaamu kakabeeyi nnyo eri owekitiibwa Allah subhanahu wa taala, atyabu inda Allahi min rihi almiski. Abamu ne bawalirizibwa okugamba nti kati akawuwa ako akalungi tasenya kakwatako akaleke, takkirizibwa kusenya kuba agenda kukyankalanya akawuwa ako akalungi ennyo eri Allah subhanahu wa taala, ne beesembesa ekyo. Amanyi bagamba ekyo si kituufu, la okuba nti asenya n'ayongera kawoowo ako kyekirungi naye okulowooza nti talina kukolako bwati wahakada, songa si ntuufu. Era ne beesembesa obujulizi bungi obukukkiriza okusenya wadde ng'osiibye. Abantu abamu bafunamu obuzibu ng'alaba ng'ekitakkirizibwa ate asiibye ate osenye kanate bw'onaakozesa akati ate n'okola bw'oti, naddala nga sinatuuka kusenyesa kyaddagala. Bw'oba okozesa akati tewali buzibu bwonna, obudde bwonna bw'oyagalira osiibye. Yagamba sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Abu Hurayra entuufu eri mu Bukhari ne Muslim, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, makuba amalala inda kulli wudhuin, makuba agamu maa kulli salatin. Erikubo likulaga nti bw'oba ogenda mu kiseera kyennyini nga bamaze okukima essala ogirayo akakiika akaswakiika akalungi n'osenya, tekivumirirwa nga bwe tuzze tukinyonywano kikkaatiriza ku nkola eyo ey'okusenya. Ithan eno enkola Nabbi sallallahu alaihi wasallam agikulaze nti singa tekwali kalubiriza bantu ba umma ye, yali balagidde buli lwa bagenda okusaala nga balina kukola ki? Swa kusenya. Oba buli lwa bagenda okufuna wuzu kiyingidde mu nti omusiibi alina essala z'asaala ng'asiibye. Oggyeko magaribi n'eisha, essala esigadde aba ali mu kusiiba. Nabbi teyaggyamu mu hadithi naga okuggyako omusiibi tasenya. Yagati singa sikuba kalubiriza n'ali balagidde buli wabo ogenda okusaala, buli wabo ogenda obaokufuna wuzu, buli waayo endala olina okukola ki? Osenye. Kirungi nkola ya Nabbi gye yatulaga alaihi salatu wassalamu. Kati kye bakubanga omusiibi takkirizibwa, Nabbi yali mujjemu ngera bwe twakoonye ku byoku byakulembedde ne tulaga ng'ono ateeka amazzi mu nnyindo afeesefeese. Bwe kyali nti gamusiibulula yamugamba bw'oba osiibye tokikola. Wahakadha n'ebimu ku birala ebyogerwa mateeka g'okusiiba. Idha ne hadithi bujulizi bunene era amanyi bangi abanene gye beesembesa okulaga nti tewali buzibu bwonna, tofunamu kwesika ky'omuntu asiibye ate enkolebwa eti tekirina buzibu, okkirizibwa yakukkiriza ow'ekitiibwa Allah tabaraka wataala. Olwa hadithi eyo gyatulaze nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Okujjako ayinza okwebuuza ennyo ewa eddagala lino toothpaste, olw'okuba eddagala erimu liwoomerera
Katate unakosa kati mumero kuba tajja tukiriza kirungi. Ye tajja gamba nnyo nti ate kajja kugira kamya uhakada. Oyo ate nkola ebannungi. N'okuba nti atambula nakaako kalungi nnyo. Abantu abamubagezaako bivumirira n'alaga nti oba bano bwe bakola bati la enkola ya Nabi sallallahu alayhi wasallama yagisomesa. Era ye ayambibwako tukiriza bino. Kubanga akozesa akasenya toothpaste n'ateekako n'eddagala lye. Eryo tajja kusobola nga bakima essala kajjayo ategeka eddagala atandika okusenya agenda kubikola atyawo era agenda okikolayo naali kukolayo mbaka alaihi salatu wassalaamu. Kati oli ow'eddagala lino waliwo eddagala ng'olusikambwe lisobola okumuyingira munda ne wabanga amaze okuyumunguzaamu ku linzo sigalamu eriyingira eyo libya ligenda kumusiibulula alina okwegenderesa. Kyo kyakkaatirizibwa mu gimu ku bisomo ebyakulembedde. Tulaga nti ekibeera mu kamwa wano mu mateeka g'okusiiba kiba ng'ekiri ebweru. Kyova olaba okkiriza oba okunyumunguza mu kamwa, tewali buzibu n'oteekayo amazzi n'ogaggyayo. Kati bwe gayingira oba osiibula okusi n'eddagala eryo bwe liri. Bw'obanga tolyegendereza oba kukozesaako katono nnyo tolikozesa bwe liba nga olusikambo oba ojja kumaliriza likuyingidde. Liba likusiibuludde olwo. Bwe weyagala kukozesa eryo ono wakati ye talina buzibu wonna weyagalira kadde konna kkirizibwa okusenya. Era bwe yatulaga Nabi sallallahu alayhi wa sallam hadithi eyo entuufu. Naye ow'eddagala eno ku mbeera ye yakwegendereza na ddagala kiri akozesa nga mulimu eddagala erimu nga liruira ddala mu kamwa. Waliwo n'eddagala nga lyakwejjanjabisa osobola oliteeka mu kamwa. Naam, naye waliwo eddagala ng'olusikambwa ennyo nga bw'oliteeka mu kamwa terisigalamu n'okumaliriza likkiridde. Eryo nalyo bw'oba osiibye n'olabanga eddagala osobola oddikozesa kiro bw'oba olikozesa. Bwe kituukanga ekirwadde ky'olina bagambye nti eddagala lino olina oliteeka oluvannyuma lwa ssaawa bbiri okumala omwezi mulamba okumala emyezi ebiri kitegeeza olina ekisonyiisa. Kuzijjanjaba obulamu bwo ojja kuliwa ng'omwezi kukoze ki kuweddeko. Olayinza ofuna eddagala nga libamugambye lyagenda oteeka mu kamwa kambwe terigenda kukoma mu kamwa wano kaligenda kumaliriza limuyingidde munda. Kiki aba alina okukola bw'aba tasobola ddikozesa kiro ng'obujjanjabi bwe bamuwadde n'emisana bugenda kutwaliramu emisana olwo aba agenda kugumiikiriza akole ku bujjanjabi buno biiznillah aliwe omwezi gwa Ramadhani guweddeko biizini subhanahu wataala. Kati embeera eyo yonna weeramule kulaba eddagala lino lyenkozesa teriyingire. Bwe linaayingira munda ligenda kukosibwa. Olina okuba omwegendereza mu mbeera efaanako bw'etyo. Naye twagadde mu mbeera eyo kulaga nti ensobi abantu okulooza nti tekikkirizibwa kusenya mu mwezi gwa Ramadhan. Tyawo budde kasabwe oteekayo otya ekintu toteeka la tokkirizibwa kubeera nti osenya. Naam, tokkirizibwa kulya kintu otu kyonna ne kiyingira mu kamwa. Era wano twongererezaawo abantu abamu atera okuba ng'akutte peeni n'agirya n'alumaaluma ekusiibulula kasita obuntu bwo obulye ne bumaliza nga bukozeki kyonna ekiyita mu kamwa naye kiba tekikkusa. Era nga bwe twalaze ku nswera olitagiyitayiza jjigira ngu emukkusiza ki naye senga agigendera n'agiteekayo kusiiba kugenda kufa ono atagenderedde n'emugwayo bugwi oyo kirala. Kati buli kyonna kyoyisa mu kamwa oba kirimu ekiriisa oli akutte kasubi n'agayagaya n'amira kamusiibulula ayisiza mu ki biithinihi subhanahu wa ta'ala. Idhan tewali buzibu kubeera nti omuntu asenya obudde obwo tulaze bonna mu lunaku luno oba mu mwezi ogwa Ramadhan wakati ng'asiibye. Wabarakallahu fiikum wajazaakum allahu khayran wafaqakum allahu tabaraka wa ta'ala lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.